kunyweza wena wena kwatse kwatse awulirenze awulirengafa because agenda kuba mala binyuma kumala kunyuma bobatse malanga ko olabye mukwano munange gamba omusajja akumazise bwebibe by'omunda biganye akumazise kungulu akukube omukira kungulu akunona omusino mujeeka akabi kumusino omusajja akuyingire ngeno bwatakula omusino bwekiba kiganye aguyonke buli kimu mukikole akuyonke paka lono panankyo we babanga tseba nabakunona kumusino gwe ngole mukyalo oli awo mama watakunona musino mugambe bebi nze bisikyabyagala olina okunona omusino nze mpulira bagamba biwooma how come tobinkola banaye mulemereka akunone buli wamu because ebintu ebyo binyuma omusajja bwakunona wenna wenna enywanso omusino nasooka kusikako bufuli nga bwa banaye nga binyuma mugamba akunone kuba nze bannange nze bwetuba twezina notabinkola nyinza n'okunyiga toba n'engwiri sikuwana mana yange obeera ogikoledde ki bw'obanga tosobola kunona ku musino n'omumazisa mumanye nga bwe biwooma bannange oyinza omufukira amazzi gatalabangako nakunona omusino ngeno olulimi luli wanene wansawo makati genfuli bwe lwambuka obweruka banaye oyinza omufukirafukira yina n'omutsobyatsobya kyokka bba abamu tebagala bikola nga lwaki tobikola abaami muyiga okunona bakazi bammwe banaye ebintu ebyo binyuma omukazi tasobola nakukyawa kyovulaba omukazi apaala n'akuvaako afunaye omugaayi omuniga nga anuuna emmano kamala nasooka amunona buli wamu n'amuyingiza olulimi mu kituli muli munda muma katinga gw'oli awowoza I give you everything lwaki onkitingako akukitingako because tomunona musino tomunona mana tomunona nfuli tomukolaki byonna abimisinga so she will get them somewhere else akuveeko mwebereremu bamikwano bannange kubanga nze omuntu wabatisa nnye mana ne amabeere bannange okunona ekisotiso lyange okunona enywaso zange banenga binyuma banange nga binyuma anyways olwaleero ngenda bayigiriza engeri gy'omazisaamu omukazi ng'omunonye musino abakazi abatamalangako eno vidiyo yammwe omusajja nga gwolina okwemulugunya nti omukazi wotamalangako laba eno vidiyo paka gyekoma era ojja mulabanga akunyweza asanyaladde yenda akunyweza akusika akusune ng'olwa nti amala bannanke muli mutya kansuubire muli bulungi amanya senga ndibasaamwe omwati and I'm here today okwogera kunamwe about some things yesterday nataddeyo video nga ndibagamba nti YouTube yali mitinze but they did not ban my channel waliwo abantu abamu abangambye banange senga kakati tugenda kukola kitya wanga tukyagenda kuteekayo bintu bipya tugenda kukola kitya kyakamwa misunderstandings you misunderstood me tebannabagibaani nga tebannabagigala that's why mulaba binene ebintu bwoba ng'obadde worried ng'ogamba bannange senga agenda ngenda kubeerawo I'm still here sirina gyendaga mukitegeera bamikwano so temugwamu maanyi kulowooza mbu oba ngenda wa oba ki nkyaliwo then nekirala omusino ogwo eringa nga transformer yevaako amasanyalaze gonna agabuna omukazi omusino ogwo gw'amaanyi nnyo
era omukazi bw'oba nga tomukoonye ku musino oba n'onuuna omusino oba bw'oba mwezi naye otakoona ku musino nnyo abamu bayinza n'obutamala kubanga enamba y'abakazi abasinga tebamalira munda mulimu abamu ng'omuzina n'omuzina ng'ozina munda n'atamala nga tamanyi nti n'omuntu amala munda omusino guno singa oyisaako omukira mpola n'oguyisaako nga bw'ogunuuna bw'oguyonka bw'oguyisaako omusino ogwo kuliko amasannyalaze mayitirivu era omukazi tajja kusigala kyekimu mwabagamba omukazi owange tamala omukazi ne bwe muzina munda n'enkola ki omukazi tamala omusino ogwo gukole bwoti omazise omukazi omusino gwo gukwata mu nkwata ennungi oyinza okumazisa omukazi emirundi n'emirundi okitegeera n'amalira munda n'amalira n'ebweru bw'ogukoona n'akugamba mpulira mala mpulira nzija amaziga mugyewo bw'oba obadde oguyonka lekera awo yingiza omukira munda osooka omuzina wakasupiidi then wakugamba ti mpulira nfa ng'ogyayo ng'okoona ku musino ogwo ng'oguyonka ng'ogukoonako omukira oba osobola okuguyisaako olugalo luno ng'eno omukira bwe guli munda ng'otadde embolo munda mu mana ya mukazi kyentegeeza kati ng'omusino ng'engalo eno ensajja eri ku ki ku musino kuli ogutakula mpolampola ng'eno bw'okola ki omuzina eno ogutakula mpolampola trust me omukazi bw'aba nga tamalangako mu bulamu bwe bana abakazi abagamba mbuzi simanyi kumala bwe kufaanana bw'okola bw'otyo omusino ogwo ajja kumala bw'ozina omukazi munda n'olaba nga tewali kikyukako omukazi tamala okoze buli kimu omuzinye ku kasupiidi omuzinye mpolampola omukwatiridde enayanayana kugamba nga buli kimu mukikoze then ky'olina okukola kunyonyogera musino ogwo bw'oba ng'obadde togunuunangako ye ssaawa onuuna omusino ogwo okitegedde bw'oba ng'obadde togukwatanga kutwala budde kukola kino kyenkugambye bw'oba ng'omukira gwo guli munda mw'omukazi kwata engalo eno ensajja giyise ku musino waggulu abatamanyi musino gwe muyita akajanjaalo ako akasongovu mu mana y'omukazi kabeera waggulu w'enfuli so gwe bayita omusino ekitegeera osobola n'okusikako ogwo omubiri ogubisse akajanjaalo ako kubanga munda mulimu akantu ako akaba kasongodde munda mu kajanjaalo omwo bw'okaggyako oluliba n'olusika wooti munda wabayo akantu nga kamyufumyufu ka pink akabaayo gwe gw'omusino ukitegedde bw'ogwambula naye omekinga shuwa nti engalo zo zitukula nti ozinabye ne sabbuuni ne zitukula before nga tonnaba kukwata mu mana ya mukazi ukitegedde kuba singa onootiginya ebitundu by'omukazi ng'ate oli mukyafu engalo olimu obuuka omukazi ojja mulwaza ebirwadde biyitirivu so omusino ogwo ogwambulako ako akajaketi kaako osobola okukwata zinene engalo ebbiri n'ogusika waggulu bw'oti kati eno neyita kuli okitegedde ng'eyita kuli eno ng'omukira guli munda bw'opushinga naye ng'eno wakutte kano okiraba ng'ogwoti omukazi ajja kumala munuune omusino ogwo ng'oyisaako olulimi mpolampola akalimi naye ng'omekashwa nti oteekako otulusu olulimi olwo lulina okuba nga lutobye ng'olwisaako bwe bati n'ogwetoloola omusino ogwo
nga bw'omalaba okulaba ne bwoba ti ku musino kuli kungulu oba okitegedde awo omukazi ne bw'aba tamalangako alina okumala bw'aba ng'omukazi alina ekizibu ky'obutamala mukole ebyo byenkugambye kababe bano abakazi bwe bagamba abalina akasagazi ng'omukazi owuwo alina akasagazi takkutamukira oba waakamuzina naddamu n'ayima abeera waatyo because abeera tamaze naye omukazi bw'omuzina n'amala tasobola kuddamu kulookalooka era akuleka n'omula kuba abeera amaze ebitundu bye biba bimatidde n'omutima gwe so n'olwekyo mazisa omukazi mu ngeri eyo nuno omusino bw'obanga omuzinye munda ne bigaana n'okuba akacyabali ne bigaana then kati gunune gunune nga bwe nkugambye osika n'engalo zino bbiri waggulu w'omusino n'osikwa otwo tuliba ne gwebikkula ne gudda kungulu waliwo abakazi abamu abalina emisino nga jjo olwedde giri kungulu nga tekuli na kajaketi ako nga tegiri covered gye bali naye ate batono namba esinga omusino emisino gyabwe gibeera covered ekitegeera so obeera olina okusika omusino n'okola ki n'ogubikkula munda muli then n'ogununa bw'ogununa n'ogununa mu butuufu abeera alina okumala oba ayagala oba tayagala kubanga omusino guli bw'ogukoona ku nkugambye wewabava amasannyalaze agabun'omukazi omusino guli banange abeera alina okumala oba ayagala oba tayagala ogwo omusino bannayinze n'ogununa nyinza okufukira otuze ne gasooka gatinkuka mu bbanga gate nokamba oh my god kiki kino era bannange abakazi mufune ku ddagala ly'amazzi bannange ng'omusajja buli wakoona ku musino amazzi gayiika biisi kuba binyuma binyumisa omukwano binyumisa okwezina olina omusajja n'omutobya otuze o naye munanyemesamu nseba naye munteke n'okunteka anyways abakyala balina emmana enkalu omujemba w'eddagala ly'amazzi abaami abatamalaako omujemba w'eddagala abaami abalina obukiro obutono abalina agakiro agampi mujje tugiwanvuye mujje tugigeze abaami nga gwe tomalaako bannaye ogweri ate w'omala okuddamu kizibu okozeseza masturbation ekwonoonya emisiwa nina eddagala ejjawo addiction ya masturbation kugamba n'oddamu n'osaza kimu nina eddagala ly'omukisa erikugyako ebisiraani byonna bannange musubscribing ku channel yange eno ate munyambe mugende ne kweri channel endala gye bayita Blessed Mary subscribe like comment mumpagire bannange mwebale nnyo okumbeererawo I really appreciate abagala videos obw'ekyama obukunyonyola ne bukusomesa everything mu by'okwezina mbulina si bwa bbeeyi so mu WhatsApp nge mbaye bu video obwo bannange mwezine muyige ebyokwezina muyige okumazisa abakazi abasajja muli eyo mubeera mwekweza naye banaye temumanyi byakwezina mugule bu video obwo bubabangule nina buli kimu nzijanjaba ememe y'emabega nzijanjaba pressure nzijanjaba ulcers abagala okugeja abagala okukoga abatalina figure nzikola ninkuwaka hip ninkuwaka bina ninkuwa buli kimu nobeera ng'oli ku mulembe ngambye abaami abegaya mu size nga gwe mubutuufu akakirako katini ne bwe kaba nga sikatini nnyo naye nga tegumala jangu tugwongereko ogubeere stiff webuti nga guyimirira omukazi n'agamba what is this okitegeera abatamanyi byakwezina mbasomesa nembabangula atefi yes
amagumba buli kimu kagamba nga gwe olina obulenje bonabona nkubire simu bwe baba nga bakuloga nga olina bitufu amalogo agakutambulirako togamanyi gava tomanyi ki kibireeta jangu nkusabire nkujanjabe mu bitufu nzijanjaba nabagambe nzijanjabira mu biti bisatu omuntu nyinza obba nga ngenda kuwa edwa ekutereza oba nenkusabire saala nkozesa bible mukitegeera oba then nsobola n'okujanjabira muhabo nenkuwa just emiti eddagala ery'emiti nerikujanjaba ekizibu kyonna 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 kyolina nkikolako kubire essimu onyinyonnyole bbanga kiri omaze ng'olimu embeera abakyala abalwa mu nsonga abatazivaamu abavaamu amazzi agawonya abalumizibwa nga bafuka ebirwadde byonna byonna osiibwa wansi olinayo obutulututu olina kabooto ng'okandida UTI bikibiki ebyonna byonna byonna mbikolako whatsapp nga oŋŋamba ekizibu kyo nkuwe eddagala abaami ng'okosa masturbation teweeyibaala kubanga time egenda tuuka nga tokyayima nga mubutuufu oli awo olisse kibotte ng'oli mwami naye nga toyina kikufuula musajja oba oli awo ofumba obwo bukyankalane olw'ekyo oba oli awo oleme n'okuwasa so tolinda mbeera kusajjuka ate nosokopaala jangu nkuwa eddagala ove ku masturbation ogivireko ddala oyikireawo okwemazisa mukitegejeba mukwamu at the moment nkola deliveries wobeera oli oba nti bakulogo baki oba ki tusobola okwogera ne tulaba enkola yaakyo n'engeri gyenyinza okuyambamu mukitegedde abakyala munyonyi amazzi n'abaami naye okusingira ddala abakyala kubanga gabayamba okujjamu ebikyafu buli lwofuka ennyo ebikyafu bivaamu mu nabaanayo n'okulongoosa emisuwajo n'abaami munywe nnyo amazzi mbaagala nnyo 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 nsigadde nzisenga ndibasaamwe omubwate.